oluvannyuma obadde okulisaayo principal ne bugenza okukya ng'entambula zonna zemubaddemu baziweze okiwuliddeko kakati bano okiwuliddeko bakama abo bawulizaako balina kye bagaa oba tukirekaawo munamala kyogerako ate tetuyinza kireka naye nga sinabagendayo bayithewe nammwe tubasaasidde ekyo naye ndowooza oba tunakyogerako insecurity ekyuse nyo tugenda byogerako kati ne tusubwa looya ng'oyo deni ne RDC oyo gwe bagize kakati somehow bayinza okuba abatuufu kubanga ekyabadde e Masaka nga bw'obeera ng'oli ku side eri kubanga kye baatukoze fewo no one eruka yatwafunye omukisa kubanga nga tolina wa gy'otudivertinga ne tuvuga ne bwe twatuusa awo abamanyi e Masaka ekako ng'onootera okutuuka gye bayita welokamu awo ne bagamba temujja kuyingira mu kibuga wano kubanga ekyo abantu baali badde bangi nnyo naye bwe twatuusa awo ekako kako ne bateekawo kibalakeedi awo and ndoza kubanga nga twebuuza waliwo abadde wabulawo kilomita ng'emu okutuuka ewabadde office naye ne batulemesa mbu ate twetoloola eri ekako kati bwe wetoloola ekako obeera oyongeddemu kilomita nga kumpi nga kumi kyokka wano wabaddeemu gwe n'oyongeramu kumi okwetoloola kumi oba kumi na bbiri wetoloola ekako bw'oti nodda ku lwebukakata n'osooka oyingira Nnyendo kati olwatuuse mu Nnyendo ate otuuse Nakayiba toyingira butereevu recreation wabulayo in fact kilomita era ng'emu kati ate ne batuyisa omwo munda mu nfuufu ne tugguka eno ku kyakumpi kati ate ne tudda eri ekijjabwe mwe ng'abagenda embalala ne tusooka twambuka kwegamba byabadde byakutwetolooza obudde buzibe naye omukwano gwo gwabadde omukwano si guno omugule abantu era still manyi bangi abataasobodde kujja kyebagambye kwebasinzidde obbawera oba mpulidde ku mawulire ku makya ku CBS nga Enanga ayogera nti mwagaanye ogoberera amateeka n'ebiragiro bye mukkaanyizaako be bantu abaafiridde maya nga bagamba konvoyi yammwe yavuddeko abantu abo mukuru sozi kaddu mukasa akabenje tewali a planning akaleeta bwe kaba kazze n'omuntu osobola okuserera egundi kubankati bwotunulakaba kabenje kakati eri walala yonna gye twayita nga tewaliyo baava kakati bw'otunuulira kino kyokka obeera okoze ensobi oba onoonya kwekwasa kibaamu ebyobufuzi nti otidde wawewe ennaku zino bakayita katengo tibafunyemu akatengo bagamba ha kubanga ki ekyabadde e Masaka ate tugenda miti yana ku lwokubiri ate babayimiriza tugenda nga tugenda polisi ebayimiriza kubanga tetuyina kye twakoze kimenya mateeka akabenje kaba kabenje tewali yaka planinze tukole ki tituta abantu ng'omuntu yenna obubenje ne polisi olaba ne motoka za polisi zifuna obubenje mbwate so kati tosobola kozesa kabenje n'ogamba nti ate ogaana ekintu ekigenda mumaaso ebyo ebintu bibaamu mu bulamu so akabenje kabadde kabenje singa ogamba nti oba bano bayingidde ewantu edduuka ne balimenya ne babbamu oba abantu baffe jasi gwabadde mukwano tewali yabadde akwata ku ki era singa abakuumaddembe bagoberanga ebyabadde erukaya abasirikale abo ne bangamba sebo gamba abantu bo baleme kubeera mu kkubo ng'olwo tulindirira ne mbaga bannaaye kubanga twabadde n'emizindaalo awo abakulu bano tebalina buzibu naffe kukola ki kusanyuka naye tetudda mu luguudo kubanga twewala akabenje kubanga emmotoka nga tuleme kutawaanya traffic waki flow of traffic naye ng'ekyo kaba kabenje ndowooza kiba kyekwaso kitono nnyo naye nga kirina ekirala ekikigira nti bagamba nti kati olwo bo tebagenda kuddamu kutambula oba bo tebakole gundi ndala kubanga convoy ezaabwe lwakuba ndowooza teziwera nnyo bantu naye nga zeezaabwe zitambula n'eri venue gye babadde gye twali twagala Liberation Square Muhoozi gye yakubira olukungaana
Babesi jiji bakubira. Babesi jiji babaleka ne bayitira dalanno na makati mu kibuga ne bakube ngombe ne bakola ki nefe. Ngati batukiriza batyachi abantu abanji. Abantu bafeyo nayo nayo naje tuise ku trail Mbale wa Busia tewali wa in fact abantu basanyuka na busanyusi nti business yeyongera kwango omuntu waduka okay. Akalasira nagula kumazi nagula chapati oesanganga ebintu abantu batunze in fact baba kotogera kubanga fe mu business tumanyi nti numbers make the change kubanga omuntu bwaba atunze ee alwa kwataka sente na iba balemesa sente olwebyo obufuzi omakala mayanja gwochogera kwa chi police okubayimiriza temugoberera mateka abantu bafiride maya. Ne